Tenjeru okuva mu ssaza ly'Ssaabasajja erye Kyaggwe ne Mutuba 21 Lwabenge okuva e Buddu zikiise Embuga mu nteekateeka y'okuleeta amakula eno n'etuukirizibwa abantu ba Kabaka okulaba ng'embiri za Ssaabasajja teziggwamu byakulya. Akulira olubiri lwa Kabaka omukungu Robert Ssewava yabatikudde amakula n'asaba abantu ba Buganda okubeera abasaale mu kukuuma ekitiibwa kya Buganda nga bajjajjaffe abaasooka bwe baakolanga okunyweza Nnamulondo. Abaafuula Buganda eno ey'amaanyi, abaafuula Buganda abazungu ne bajjawo ne bajeegomba, abaafuula Buganda okubeera akakonge k'okukkubo kubanga tomalaga gyepankirako, abo baagifuula bwe batyo, tekwali kuseereza ligenda mugga, wabula baalwana. Nze ayogera wa n'awantu antunuulidde oba mpuliriza, ffe baana ba leero ffe tulina okulwana okulabika nti Buganda tugikuumira waggulu. Omukungu Ssewava asabye abantu ba Buganda okubeera abakozi ennyo beekulaakulanye ng'abantu n'Obuganda okutwaliza awamu. Ssaabasajja Kabaka yatuwadde ekifaananyi ekya Buganda gy'ayagala. Ayagala Buganda erimu abaana abasomye. Ssaabasajja atukubiriza okubeera ne Buganda erimu abantu abalina emmere. Bino byonna ebintu bye mulaba, amasomero agateereddwawo, emikutu gy'amawulire, ebitongole eby'enjawulo, emmwanyi terimba, byonna byonna bigendererwamu kuba nti n'abantu ba Kabaka bafuna ki? Essente. Omuntu atalina ssente aba buzibu nnyo. Omubanguzi Simon Ssenkayi okuva mu kitongole kya Kabaka Kyenkuluze abasibiridde entanda y'okuddamu okunyweza ennono n'obugunjufu Buganda kwe yazimbibwa Obwakabaka bwongere okuggumira. Mwongere okusiga embala ennungi mu kuza abaana mu nteekateeka ennungi, mubalambike mu nsi eno mwe batambulira, mubabuulire ennono zaabwe n'obuwangwa bwabwe era babukuume, mubanyweze mu nsi eno ejjudde embuyaga etwala abalamu n'abafu. Abaami b'eggombolola baloopye Embuga ebimu ku bibasoomooza okuli enguudo embi n'ebyenfuna ebitali birungi ebizingamya entambuza y'emirimu. Mweri mulimu abantu banjawulo, mulimu abalina obusimu bwe basobola okulimira ate abamu ensimbi bazijja mu kusuubula. Ako nnyo mu kalulu naye bwe kaggwa beerabira nti wali abantu be beetaagayo. Kamwenga eddoboozi eddene bwe lisinziira wano, bwe linaavaawo n'asanga tunaayambibwa. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, Ageesigika.